Minisita atalina mulimu gwa nkalakkalira Ajabu Donald Lia alabudde abakulembeza ab'ensikirano n'abakulembeza ab'ensi obutatabiikiriza byabufuzi bya buwangwa bwe baba nga bakulaakulana. Ekitiibwa ky'enjuba kirala n'ekyobwenzi kirala n'ekimunyenyi kiki? Ebyobufuzi biina okubeerawo n'ennono ziina okubeerawo. Ategeeza nti abakulembeza ab'ensikirano basaanye baleme kwetambya bufuzi era bamanye bye bakoma ate bamanye n'obuvunaanyizibwa bwabwe mu bitundu mwe babeera. Temuli baweereza buweereza, temwajja kuweerezebwa naye mwajja kuweereza. Ategeeza nti Pulezidenti Museveni ne yandibadde nti yamulonze ku baminisita ye wadde alina enteekateeka y'okugenda mu maaso okulagana n'abafuzi ab'ensikirano okulaba nga baleeta emirembe mu ggwanga. Nali nsazeewo okutandikira ku balwanyi abaleeta emirembe gino. Kakatwenda n'akyusa ndaga tujja kutandikira obwakabaka bwe bugwere gyojokola. Bino yabyogedde ku kisaawe kya Ssaza mu Town Council ya Budaka omukulembeze w'ensikirano w'abagwere Bishop John Weyabire bwe yabadde ajaguza okuweza emyaka ebiri bukyanga kwasaba buvunaanyizibwa obwo. Ku mukolo guno baakoze ebintu eby'enjawulo mwabadde okusimba emiti, okuzina amazina g'ekinnansi ag'enjawulo n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Gwetabye kaafuzi b'ensikirano abasukka mbataano kwabaddewo abateeso abagisu abajapadola abakooki wamu n'abeebundi bugyo nga minisita w'ekikula ky'abantu Janet Mukwaya eyakiikiridde Pulezidenti Museveni. Bishop Weyabire yasinzidde ku mukolo guno n'asaba abagwere okubeera obumu era n'asaba ne gavumenti okwongera okusuula omukono abakulembeza ab'ensikirano basobole okwekulaakulanya. Kikuba nti tutoolawo ekyo kya disitulikiti kye tubeera tukola naye gavumenti ebalya nti yatuweere as a kingdom okweyongera okutuwa enka 3. Alabudde ku bikola eby'obuseegu ebibamidde ekitundu ekyo omuli abambala obukete naddala bavubuka n'ategeeza nti bino byonna bigenderamu okwonoona omwana w'enkya. Ye Minisita Janet Mukwaya yasabye abakulembeza ab'ensikirano okukwasiza wamu okulaba nga bakulaakulanya ebitundu byabwe nga tebayawudde mu lanjiza byabufuzi gamba nga NRM, FDC ne DP era n'ategeeza kino kijja kubayamba okwekulaakulanya nga abakulembeza ab'ensikirano. Bwe muba nga bakwere mwagala okukulaakulana mukozese buli kye yayagalira mu bwakabaka buno asobole okuleeta enkulaakulana mu kitundu. Yabikudde ekyama kya gavumenti nga mu mwaka gw'ebyensimbi guno gavumenti bw'egenda okuwa abakulembeza ab'ensikirano y'emmotoka n'ategeeza kino kyandibadde kyakolebwa dda ky'okola okusomoozebwa kw'ebyenfuna okubaddewo y'ensonga lwaki baali tekikolebwa. Obwakabaka buno bwabateerawo bajeti yali yatambula dda kati bajeti eyinza okukola ku nsonga eyo etandika ennaku z'omwezi nga 15 omwezi guno. Wilfred Masaba yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV.